Osaanidde kabaka w'abakabaka Mukama, osaanidde Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Nkwebaza Yesu kubanga oli mulungi, nkwebaza kubanga oli mulamu gye ndi, nkwebaza olw'obukuumi bwo, nkwebaza olw'amaanyi, ne nkwebaza olw'ekitiibwa, nkwebaza olwa mikwano gyange, nkwebaza olwa buli muntu yenna mu nsi muno gw'otonze okuba obulungi. N'abalwadde Mukama Manyi ekisa kyo kibeerera emirembe gyonna, ate buli kintu ekituukawo ku nsi yonna Mukama osigala oli Katonda waffe, osigala oli mulungi, osigala oli wa kitiibwa Mukama. Kabaka w'abakabaka ngulumiza ekitiibwa kyo, n'entenda obuyinza bwo, n'entenda ekisa kyo, n'entenda amaanyi g'olina, n'eŋŋamba nti osaanidde Mukama. Nandibadde ntya singa si ggwe Mukama? How would I be? Nandibadde ntya? I've lived to see things in this life because of you. I've lived to call the presence of you, Father, glorious. Thank you so much for having stayed close to me throughout all these ages. I may not be that wise to the extent that people could say he's so wise, but I am where I am and I'm satisfied because you've made it me unique. Weebale Mukama kubanga onfudde eky'omuwendo mu bantu abalala, onfudde ow'omugaso eri abantu abamu. N'olwekyo nja gy'oli nga nkuwa akayimba kano Mukama okuva ku ntobo y'omutima gwange, nti singa si ggwe Mukama nandibaddewo ntya? Mukama nfubye ddala ngezezaako, buli kyenkwata kiringa muyonga tekiyimirira, n'amaanyi gampeddemu naye kaŋŋume. Yesu osobola, kale laba eggulu teririna mpagi, ebinyonyi mu bbanga tebirima mmere, bimuli ku ttale tebibuuka biro byabyo, bw'obanga ofaayo kwebyo nage osobola okunyamba, nze osobola. Bona nga bagenze buli we nekwata nga walinga kitengejja, kulabye ng'oyamba bamulekwa abatalina mama, kankukowole. Yesu osobola, Yesu osobola. Bona nga bagenze buli we nekwata nga walinga kitengejja, nkulabye ng'oyamba bamulekwa abatalina mama, kankukowole. Yesu osobola, nze bw'obanga wanyamba n'omponya amagombe, Benard nandifudde, nandibadde mbuyaga ekunta, gy'onzigye wala maziga mangi, kati na wano wendi. Yesu osobola okunyamba, nze osobola. Bona nga bagenze buli we nekwata nga walinga kitengejja, nkulabye ng'oyamba bamulekwa abatalina mama, kankukowole. Yesu osobola, Yesu osobola. Bona nga bagenze buli we nekwata nga walinga kitengejja, kulabye ng'oyamba bamulekwa abatalina mama, kankukowole. Yesu osobola. Osobola Mukama, osobolera ddala. So you, my friend over there, just know, manya nti Mukama asobola mu buli mbeera yonna.
amaziga okaabye, owulira otowolokose, just know in each and every situation God is able. God is able. He turns things around in a blink of an eye. So stick to the truth. Stick to what you know, that He will not let you down. Tajja kukulekerera, tajja kuvaako, tajja kukuleka, because He created you. There's no one better than Him in terms of caring and in terms of looking after His creatures or His creations. Teri amusinga kulabirira abantu be. Hajja kulabirira. He will work for you. He will strive for you. Nubobe enjala ekuluma, wakedde tolina kyakulya, you don't have anywhere to go, tolina ssuubi, just liddemu na leero, ddamu essuubi, funa essuubi ejja, because He is able of working for you. All right, thank you so much. I love you so much, and I really, really strive so hard to give you the best in Jesus' name. Stay well, stay blessed. Amen.